Essula ya 26. Teweekoleranga bifaananyi so temwesimbiranga kifaananyi kyole newaakubadde empagi so temuteekanga mu nsi yammwe ejjinja lyonna eririko enjola okulivuunamiranga kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Mwekuumanga ssabbiiti zange ne mussangamu ekitiibwa watukuvu wange. Nze Mukama. Bwe munaatambuliranga mu mateeka gange ne mwekuumanga ebiragiro byange ne mubikola, kale nnaawanga enkuba yammwe mu ntuuko zaayo, n'ensi eneebalanga ekyengera kyayo, n'emiti egy'omu nnimiro ginaabalanga ebibala byagyo. N'okuwuula kwammwe kunaatuukanga ku kunoga zabbibu, n'okunoga kunaatuukanga ku biro eby'okusigiramu. Era munaalyanga emigaati gyammwe okukkuta, ne mutuula mu nsi yammwe mirembe. Nange nnaawanga emirembe mu nsi, era munaagalamiranga so tewaabenga anaabatiisanga. Era ndimalawo ensolo embi mu nsi, so n'ekitala tekiyitenga mu nsi yammwe. Nammwe munaagobanga abalabe bammwe, era banaagwanga mu maaso gammwe n'ekitala. Era 5 ku mmwe banaagobanga 10, n'ekikumi ku mmwe banaagobanga 10, n'abalabe bammwe banaagwanga mu maaso gammwe n'ekitala. Era n'abassangako omwoyo, ne mbazaalisa, ne mbaaza, era naanywezanga endagaano yange nammwe. Era munaalyanga ku byaterekebwa edda ebyaludde, era munaafulumyanga eby'edda olw'ebijja. Era naateekanga ennyumba yange mu mmwe, n'obulamu bwange tebubakyawenga. Era naatambuliranga mu mmwe ne mbeera Katonda wammwe, nammwe munaabanga bantu bange. Nze Mukama Katonda wammwe yabaggya mu nsi y'e Misiri, muleme okuba abaddu baabwe, era mmenye ebisibe eby'ekikoligo kyammwe, ne mbatambuza nga mwesimbye. Naye bwe mutampulirenga ne mutakola biragiro bino byonna, era bwe munaagaananga amateeka gange, n'obulamu bwammwe bwe bunaakyawanga emisango gyange, n'obutakola ne mutakolanga biragiro byange byonna, naye ne muleka endagaano yange, nange naabakolanga bwe nti. Naalagiranga entiisa okubeera ku mmwe, akakono n'omusujja, ebinaamalangamu amaaso, ne bikozimbya obulamu, era munaasigiranga busensigo zammwe, kubanga abalabe bammwe banaaziryanga. Era n'aboolekezanga amaaso gange, nammwe munaakubibwanga mu maaso g'abalabe bammwe, ababakyawa be banaabafuganga, era munaddukanga nga tewali agoba. Era n'ebyo byonna bwe binaalemwanga okubampuliza, kale ndyeyongera emirundi 7 okubabonereza olw'ebibi byammwe. Era naamenyanga amalala ag'obuyinza bwammwe, era naafuulanga eggulu lyammwe okuba ng'ekyuma, n'ettaka lyammwe okuba ng'ekikomo, n'amaanyi gammwe ganaagenderanga busa, kubanga ensi yammwe teebalenga kyengera kyayo, so n'emiti egy'omu nsi tegiibalenga bibala byagyo. Era bwe munaatambuliranga mu kuyomba nange, ne mutampulira, ndyeyongeranga emirundi 7 okubaleetako ebibonyoobonyo ng'ebibi byammwe bwe binaabanga. Era naasindikanga mu mmwe ensolo ey'omu nsiko eneebanyagangako abaana bammwe, era eneezikirizanga ebisibo byammwe, era eneebakendeezanga, n'amakubo gammwe ganaazikanga. Era n'ebyo bwe binaalemwanga okubakomyawo gye ndi, naye ne mutambuliranga mu kuyomba nange, kale nange naatambuliranga mu kuyomba nammwe. Era naabakubanga emirundi 7 nze mwene olw'ebibi byammwe. Era naabaleetangako ekitala ekinaawala nange eggwanga ery'endagaano, era munaakuŋŋaanyizibwanga wamu mu bibuga byammwe, era naasindikanga kawumpuli ku mmwe, era munaagabulwanga mu mukono gw'omulabe. Bwe naamenyanga omuggo gwammwe ogw'omugaati, abakazi 10 banaayokeranga emigaati gyammwe mu kabiga kamu, era banazzanga nate emigaati gyammwe nga bagipimye mu minzaani, era munaalyanga ne mutakkuta. Era n'ebyo byonna bwe binaalemwanga okubampuliza, naye ne mutambulira mu kuyomba nange, kale naatambuliranga mu kuyomba nammwe mu kiruyi, era n'ababonerezanga emirundi 7 olw'ebibi byammwe. Era munaalyanga ennyama y'abatabani bammwe, n'ennyama y'abawala bammwe gye munaalyanga. Era naazikirizanga ebifo byammwe ebigulumivu, ne nsuulira ddala ebifaananyi byammwe eby'enjuba, ne nsuula emirambo gyammwe ku mirambo gy'ebifaananyi byammwe, n'obulamu bwange bunaabakyawanga. Era naazisanga ebibuga byammwe, era naafuulanga watukuvu wammwe malungu, so siiwulirenga lusu lwa kaloosa kammwe. Era naafuulanga ensi ddungu, n'abalabe bammwe abagituulamu banaagyewuunyanga.
nammwe n'abasaasaanyanga mu mawanga, ne nsowola ekitala okubagoberera, n'ensi yammwe eneebanga ddungu, n'ebibuga byammwe binaazikanga. Awo ensi n'eryokanga esanyukira ssabbiiti zaayo, ennaku zonna z'eneezikiranga, nammwe nga muli mu nsi y'abalabe bammwe. Awo ensi n'eryokanga ewummula n'esanyukira ssabbiiti zaayo. Ennaku zonna z'eneezikiranga eneewummulanga. Okuwummula okwo kwetabanga nakwo ku ssabbiiti zammwe nga mukyalimu. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe naasindikanga obutabaamu mwoyo mu mutima gwabwe mu nsi z'abalabe baabwe, n'eddoboozi ly'akasubi akamenyeka linaabagobanga, era banaddukanga ng'omuntu bw'adduka ekitala, era banaagwanga nga tewali agoba. Era banaalinyagananga bokka na bokka ng'abadduka ekitala nga tewali agoba, so temuubenga n'amaanyi okuyimirira mu maaso g'abalabe bammwe. Era munaazikiriranga mu mawanga, n'ensi y'abalabe bammwe eneebalyanga. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe banaakoozimbiranga mu butali butuukirivu bwabwe mu nsi z'abalabe bammwe, era ne mu butali butuukirivu bwa bajjajja baabwe mwe banaakoozimbiranga wamu nabo. Era banaayatulanga obutali butuukirivu bwabwe n'obutali butuukirivu bwa bajjajja baabwe mu kusobya kwabwe kwe bansobyako, era nga tebaatambula nange. Era nga kyennava ntambulira nange mu kuyomba nabo, ne mbaleeta mu nsi y'abalabe baabwe, kubanga baatambulira mu kuyomba nange, kale omutima gwabwe ogutali mukomole bwe gunaatoowazibwanga, kale ne bakkiriza okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe, awo ne ndyoka njijjukira endagaano yange gye nalagaana ne Yakobo, era n'endagaano gye nalagaana ne Isaaka, era n'endagaano yange gye nalagaana ne Ibulayimu, naagijjukiranga, era najjukiranga ensi. Era ensi banaagirekanga n'esanyukira ssabbiiti zaayo ng'ekyazise, bo nga tebaliimu, era banakkirizanga okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe, kubanga baagaana emisango gyange, eyo y'ensonga n'obulamu bwabwe ne bukyawa amateeka gange. Era naye ebyo byonna nga bimaze okubaawo, bwe banaabanga nga bali mu nsi y'abalabe baabwe, siibagaanenga, so siibakyawenga, okubazikiririza ddala n'okuleka endagaano yange gye nalagaana nabo, kubanga nze Mukama Katonda waabwe. Naye najjukiranga ku lwabwe endagaano y'abajjajja baabwe be najja mu nsi y'e Misiri mu maaso g'amawanga, ndyoke mbeerenga Katonda waabwe, nze Mukama. Ago ge mateeka n'emisango n'ebiragiro Mukama bye yassaawo wakati we n'abaana ba Isirayiri ku lusozi Sinaayi n'omukono gwa Musa.